Ai o oare în ele, ne reîncurajează.
wasindiranga yekairira nafo olwalero awo wetuyingira kogera omwoyo omutukuvu wasindira nga tusaba enkya y'olwalero otwambaza amaani Salawo Mukama. I'm going to go to the hospital.
kamani na gama zere simo kazi we na basaja ajari mikwano je the seed of greatness was in Brondokai. Come on,
Ogambe mukama, tutonosebo, tutase mukama,
Santa Rama, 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 Santa Rama,
Salawo kuboko na kwa. Salawo kuboko na kwa.
Kolesala, Yesu ya yamba, Yesu ya yamba, Yesu ya yamba, Yesu ya yamba. Mukama, that is the seed of greatness. Yes, Rabakushata.
Yesu karaba owoluganda ebyokulwanyisa obirina ebyokulwanyisa obirina lwana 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 amani kasa ebyamanya bomo ya moto kozo shalaba laga shata ya salamu wani semikono mbanga wani kemikono mbanga akabonera paraga sarenda laba shata tara salamu wani semikono mbanga ya mama kama ebo shata yamba Ramahanda Gasataka, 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 Ramahanda
Kiro, Ana Wakatolo Mano, Wangula Sevo, Wangulu Dingo, Wangulu Sacho, Wangulu Kunji, Wangulu Wangusi, Wangulu Chirao, Wangulu De, Wangulu Chirao, Wangulu De Tata, Wangulu Chirao, Kamahange, Oh, Tugenda kola conference omwezi ogw'omunaana. Conference yo njagala tugiteke maaso ga Mukama, tukkirize okulaba Katonda, tukitabangawo, tukkiriza twagala abantu bajje nga tebasasudde na sente, tusobole obabezaawo wano kumala wiiki nnamba ennaku mukaaga. Naye kijja kwetaagisa resources nyingi, naye tusaba Katonda omugabiriza agabirire akwate ku bantu badonatinga, abantu baweeyo, abantu ba Katonda bajje wano. Era tukkiriza Katonda nti ekinaava mu ekyo kigenda kutuusa ekifo kino kyonna. So njagala tusabire olukuŋŋaana luno tuluteeke mu maaso ga Mukama, luyingire ku pulogulaamu y'eggulu. Eggulu kwo mu wiiki eyo nga 15 paka 2 August, ebeere nti nno pulogulaamu eyo yaggulu. Eggulu libeere ne pulogulaamu eyo Katonda ajje mu masekkati g'abantu. Tukkiriza okuba n'abantu nga bali mu 10, naye tukkiriza Katonda nti banaabeera 10 gigyo baba meka, tetujja kusobola obaliisa, tujja kusobola naye ng'okusinga kwa byonna Katonda atambule. Katonda atambule mu ngeri eteegaanika, egenda okukyusa okuyimusa ejjengo erigenda okukyusa eggwanga n'omulembe gwaffe. Kale tukiteeke mu maaso ga Mukama. Weewaawo Katonda ffe Mukama omulungi, kabaka taata, twenga abantu Mukama tuteekateeka n'ekigambo ky'enkomerero abantu Mukama kitange bajje bakunoonye Mukama, bakama twagala mubeere kumpulikirizi bwetambuza okwereeta wano, naye ng'ebyenja n'ebyensula byonna bisigadde mikono gyaffe Mukama. Abakama gwe Katonda Mukama,
so tetwagala bikao no lweyongere yoko suka wano katonda atasa sibo tabwera uno ga tene Uganda bitukwata ko si kutu kwa kusaba noliko lulu talo nga lwa atandise luso ulo kuzinga kensi yonayi nane mutaniko kwa hili ya kuta uleo msaji agana kuwa nuclear, nuclear so ulo kusanya wensi kibibu ya yogera kukatitu tegela chicha aliko na yetu agala katonda waba katonda ayingire uo asobola ujja joli gwa asobola byonna ujja joli mukama gwa talemererwa tata katonda wasobola kamukama nga gogo tuyita wentalo ezigena maaso eziraba mukama mawaka gagadire gacali kamukama wange tata katonda wafe omulungi jetuva tukukowola sebo tugamba yebwe katonda abyonna atatujja mumaaso go Ukwega ilide, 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 ukwega ilide,
Tusabire olusozi luno. Olusozi luno Katonda yali tugambako ebigambo binene. Twetaaga obugabirizi bwa Mukama okuteekako ebintu ebyo byatugamba. Olusozi luno lulina okubeerako resource center nene, ng'eringa library nene, abantu mwe basobola okujja, basobola okusoma ebitabo by'abasajja ba Katonda, okulaba zi recordings zaabwe, kuwulira messages ez'amaanyi, ng'abantu basobola okujja ne batuula mu library nene nnyo ne batuula ne basoma. Kugenda kubeerako museum eno egenda kubeera nga recordings ebintu byonna byonna ebikwatagana ku kudda obuggya n'okutambula kwa Katonda, okuyitibwa kwa Katonda n'okutambula kwa Katonda ku ggwanga lino, okwayita okuliwo n'okugenda okubaawo. So twetaaga ebyo bisobole okubaawo. Twetaaga okuzimba hostels ez'abaami, kijja kubeera saidi ya waliwali. Tujja kuzimba hostels ez'abakyala awo. Twagala okuzimba hostels endala ez'enjawulo ez'abantu ez'okusirika, ez'olusirika saidi yeri. Ebintu binene Katonda byatugamba okukola wano, naye nga byetaaga Katonda yennyini okubituukiriza. Binene nnyo biri waggulu waffe ng'abantu, naye Katonda bwali Katonda asobola. So twagala okusaba Mukama tukkiriza Katonda ebizimbe okubeera ku lusozi luno nga bisobola okusuza abantu bali mu nkumi. Tusobola okusuza abantu in thousands. Hostels ezo nga za kalina zisuza abantu eyabakyala nga tusobola okusuza abantu nga 12 oba n'okusoba, eyabaami nga tusuza abantu 12 n'okusoba, then nga tulina nezo other good resources Katonda ze yatugamba. So tuteeka ekintu kino mu maaso ga Mukama. Ekiva eri Katonda tekibulwa maanyi. Katonda aleete obugabirizi, aleete kye kitwalira ekyokubaawo.
kisabire ne deni nokutambula kwa Katonda kujja tebye byebizimbe naye Katonda okumunda makuru sozi muno Katonda okutuula olusozi luno alwebona nye kibeere ekifo kyeyerondedde okubeerawo okwo kubeere wano abantu bajje nga bamulabe bajje bamusisinkana basumulule abataase abantu balabe Katonda nga bazze wano Katonda ffe Mukama omulungi twagala okwebaza Mukama Mukama kwebaza olusozi luno Sayuni olusozi kuweronera Mukama kwazira n'okutuukamu neogira ebigambo Mukama, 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 Mukama
kati finally tugenda kuwaayo ekiweebwayo naye njagala basabire Sara oluvannyuma tubeere bagende bagenda okukola amini abagenda abakweyongerayo okufiiza abakukola ki naye njagala kukola ki abaleeta okuteeka ebiweebwayo byaffe njagala weeyo ekiweebwayo oluvannyuma njagala basabira Katonda atuyambe fenna Katonda atuweererewo ata musawo yogeyo ekiweebwayo bwetujja mu maaso ga Mukama tetumusinza na bigambo byokka wabula butiko bwawa substance akabonero ako kalaga nti Katonda tumanyi ntiizaabuki Katonda atasobola kukwata ku bugagga bwo taba Katonda eraba neluwaala asaba kyamaanyi agamba bwewomuwa Nawulira agaladde na maaso okusaba
just continue, okay? God bless you.